Jibufude konge na kuzo mwezi bili ya mwezi guno guwa mkaga tuwakula gembozi. Ngaba satu sibasatu kide kutaka liye nono eriaka baka mirimu elisangibwa. Kucharonde jie mumachi ndi sabagabo. Nibasa we chibila chona wa munu lusuko lwaliko. Nga kuhota deno kumenye chikomerae chari chizimbidua kutaka lino. Mungiri okulita angira. Wabula bavubuka bana bakwa atibwa elani basimbibwa. Mukote machi ndiye chokawa nukote watade kukakaruka mituwala atano buliomu. Ataba bayimiride buliomu na asalirua wabukade butano. Ngazi mtezibadeza buliwo. Chokaba wabi ngaba kule mbedua mabana na bazukuru. Ngabeba mukuba kumetaka lino. Tiba matidi na asala ya kote. Ya ababa bibetaka chigurupu chineni. Katenga ni government eringere medua kukwata kubasajia. So chetu sababa antuba nangi. Tusigarenga tuweruana kunga feba antuna abantu. Nabatu zebende jebo na chemba saba. Omusango twaguleta mu kkooti ogw'okubba ettaka lya Kabaka mirimu endeje. Kati kisigadde erife abatuuze n'abatu na fe abantu ababulijjo n'abatuuze okwerwanako. Ndi mweraliikirivu nnyo. Kuba twakwata babbi b'ettaka tubaleete. Twakwata babbi b'ettaka tubaleete mu kkooti nga tumanyi tunaafuna obwenkanya. Naye kikumazeeko enviiri. Si wadogama nti omusibe alina eddembe mweyimirira. No, tebava ku ttaka, bannaabwe tebava ku ttaka. Emmoloka baleeta emmoloka ezitaliiko nnamba. Bagambye nti singa gavumenti ensonga z'ettaka tezikwata na bwegendereza, gye bujja kyandibira ekizibu kya kuzigonjola. Ntuuse okumulugunya kwange eri kkooti za Uganda. Ku bintu ebyatukolebwako n'ebizo ebitutuusibwako, wekiba ng'abantu basobola okuba wabbeiro, kino kikyeraliikiriza, newakwadde balina eddembe lyabwe ery'obwebange. Okufuna bayiro oba okweyimira. Naati tekitegeeza nti okuba n'eddembe ery'obwebange kitegeeza kugenda kumalako balala ddembe lyabwe. Obwerekirivu bwe tulina ffe ng'abafami nange ate era omukulembeze mu kitundu buli bumu nti abantu abo bennyini beewera okukoma okukola obulabe. Kyokka omulamuzi tugezezzaako kimunyonyi tukimutunuzaamu. Omusajja bw'omuta ssaawa zino nga kigurupu kinene babadde balinda bulinzi kimu kujjayo bannaabwe baddemu batutigomye. Balina ebijambiya, balina abakulu waabwe mu gavumenti bakugamba sodo, eno bakugamba bijambiya, masini ezisala kukusala, tusigadde tetuli bamativu era tugenze n'okutya. Ne mu kaseera bwe baatemera ebitogena okukona ekikomera ne bibayunoona, twafuna omulwadde n'aweebwa ekitanda era yakadde engulu. Kitegeeza nti ffe abali mu kunyigirizibwa essaawa eyo ne famire eri mu kunyigirizibwa, omulamuzi takitutenga nsonga. Wabula akonsidaliinze nnyo abajja ne boonoona ebintu by'abantu abaatulugunya, abaatukolako buli kibinyo. So nno kyennyamiza. Bezibange kkooti za Uganda zitambula zitya naye omusango tegunaggwa. Bano nga bakulembeddwamu kansala wa Ndejje ku lukiiko lwa disitulikiti wa Kiso, Kannamwangi Abasi bagamba nti abateereddwa beewera okutuusa obulabe ku bavunaanyizibwa ku ttaka lino. Y'ensonga lwaki baadde tebaagala babate. Ono agamba nti bwe luba lutalo nga lwakulwanyisa kibbattaka mu kitundu kino lutandise butandise era si lwakuggwa kati. Era nkubiriza bannange bonna abatuuze b'omu Ndejje. Machinde sabaga ne maso disibiti tugenda olutalo tetugenda kukoma wano. Tugenda kulondola ensonga eno mpaka ng'egusiddwa, mpaka nga famire ze zibbibwako ebyazo zifunye obwenkanya. Era tujja kumekinga sure nga tuzula buli ali emabega w'ensonga eno mpaka nga tutuse ku muntu asemba yeteeka mu ssente kulaba ng'ettaka lya Kabaka mirimu lyonoonebwa ne famire yaffe yonna okuba nga batuuka n'okutaataaganya ebijja byaffe we tuziikibwa. Tugenda okukola, tetujja kudda ku ebyo byaki byakutwala mu makooti ate malala. Katika tubalinde Ndejje. Petugenze naye tubalinde ajja kuba tumubuulidde omulamuzi ntumugamba nti abantu balina amajambi abalina ebiso balina biki tawuliriza yagambibugambe nti abawadde bbeeyi wakati tutandika butandisi kaba tubalinde naffe Ndejje ffe naffe tujja balinda ku ttaka lyaffe lyennyini kutujja okubalagirako naffe tulina kkooti yaffe. Abalala baweze nti lwakiri okulwana okukuuka ejjembe naye nga bakuumye ettaka ly'obujjajjaabwe kuba kwe kulina ekijja kwe baziikibwa. Batubulidde nti abasibe bano kkooti beetadde bakambwe ennyo era nti nga bwe bakomyewo bandikola ekyobulabe ekiyinza n'okutwaliramu obulamu bw'omuntu. Esooka enoonyerezenga efe ku bulumi bw'abantu. Abantu balina obulumi, amataka gaabwe bagatutte. Nti kikwatako okulwanirira olubiri lwa jjajjaawo Kabaka mirimu Ndejje. Tusaba nti tetufunye bwenkanya. Ffe bwetuziikibwa, nze saasoma, sirina magezi ge mpabalamuzi. Tuba tumubuulidde kisembyeyo nti abasajja balina amajambya era n'ebifaananyi twabiteekako ku fayiro nga basaya ebitooke, basaya emiti, buli kimu bakisettemi. Kati gwe bobeera gwe otegeka otya ng'oddukidde wantu ate baga nti amuddeeyo. Kati bano basibe bannayuganda okusitukira wamu okwerwanirira ku nsonga z'ettaka kubanga teryagenda balwanirira. Tugenze mu mateeka nga tumayigana atuyamba naye tetufunye bwenkanya. Tuli bati ddala tugenze kutya
banafe ku kyalo be banatuyamba ne amanya g'omulamuzi yeyiga adiro ye mulamuzi abadatudde mu musango ogwo nenga tutuuse okwemulugunya kwaffe nti ensala ye nenga bajagabye mu bayiro tetubadde bamativu nayo ku lwabiki ebibadde biriwo ku ground n'ebisomo kunyigiriza abantu emivuyo ku ttaka omulina okuliwamba obuwambi kati bwe buzannyi bannakigwanyizi ku ttaka bwe bazannya wano mu Uganda nga ne gye buvuddeko omukulembeze w'eggwanga Jenerali Kaguta ati Bwabula Museveni yagana kkooti okusala emisango gya ttaka ng'omulamuzi tasoose kutuuka ku ground era nga kye kyaviiriddeko ne Minisita Mbeezi w'ebyettaka Dr. Sam Mayanja okusazaamu ekyapa ky'omugagga Lwasampijja mu disitulikiti y'e Kyotera nga mulumiriza nti ettaka lino yawamba liwambe okuva ku batuuze. Kibako mukyamu era kifu namaamaliko tewali n'omu agenda kubajjako. Kiyingi Moses, Deota TV, Amasukuru.